Nkakasa nti nze byenkugamba sikulimba, ffe tuli bantu bagonjibwa ku kyalo. Kati naye wuuno akunyonyola bulungi nnyo nga bwe kimu kyabadde. Awo olyoka omanya amazima nti ffe tetulina buzibu kuno ku kyalo. Wasiibye otya n'abakyala? Bulungi muvubuka. Oli otya? Ndi bulungi. Lwaki ddala ddala weekwese eno n'otasobola kujja eri ewaka? Tolaba nti nno ddala kituufu ensobi ze mwakola ntuufu? Nedda n'abakyala, ekiri bwe kityo. Kiki? Nti obimanyi eby'abavubuka, nze ntidde okujja eyo okutuuka ewaka. Oyinza okubeerayo ne poliisi ewaka ng'awo waayi kankome wano nze. Ii, kati ate poliisi ebeera mu maka ewange naawe. Kuba nabadde manyi ojja kujja ne mukwano gwo tulabe ebintu bye bakwogerako tubigonjoole tulabe, naye laba gye weekwese. Era n'abakyala tubadde tujjawo, era tubadde tujjawo naye kati ye n'atyamu n'asikattira wano eno n'agamba nti nze nzija nkole ki? Ompite. Kati muvubuka sooka onnyonnyole mumpulire ku sayidi yo yo yali etya. N'abakyala oyo omuvubuka ampalana lwa muwala. Muwala? Ono kano akawala ketero waliwo akawala kenjagala. Gye bivudde yonna. Kati lwakuba nti oli omuwala siga nti nze oba nze muyinako obuzibu nedda, nze yasookayo. Gwe wasookayo? Naye lwakuba nti ye yaleeta akasente n'afunza omuwala naye ate awalana nze. Nze engeri gye bannyinnyonnyolamu ate n'olwo ne tukunoonya nga tutukulaba. Ne ndowooza dda nkirabika bye mwakola byali bituufu. N'abakyala naawe okimanyi nti omusango bwe gutuuka ku n'abakyala guba guyingiddemu poliisi, awo mba nina okwekweka nga ntya okunsiba. Kiringa nga nze bwe naakukwana, okitegeere, ate nga n'ono Brian akola ki? Nga nange Naye nkukwana. akukwana, okitegeere. Kati ate nga gwe toyagala Brian, omwagala kuloka ssente nga gwe oyagala nze, okitegeere n'abakyala. Nkoma awo mbitegedde Kati nze bulungi. nenzijjewa, nonzikiriza nga nzijjewo, kati ate nga Brian ye akwesibako obwesibe. Mbitegedde bulungi. Grace, mpa ssente zange. Ssente zo? Ssente ki baaba? Sinakwata ku ssente zo. Ne ku kabadde wano wentera osonseka obusente bwange era sizirabawo. Kuba mbadde ŋŋamba nti oba nze yeerabidde we naziterese. Nze baaba sirina ssente zo. Grace, mpa ssente zange. Baaba ogwo omuze gw'otwala ssente zitali zizo gwagulina, nze sigulina. Nakasolya. Wangi maama. Yitawo wano. Wangi maama. Ekizike kyange ani yakijje we nabadde nkitadde wali wansi ku nkondo y'ekitanda. Maze sinakwatako ku ssente zo. Kati buli omu yeegaana nkole ntya? Era mmwe muyingira mu kisenge mwekka, nze nnyingira mu kisenge ekyo. Grace owoza ki mbu tokyayingira mu kisenge ng'obugoye bwo obumu mbusanga yeeyo? Ye nabutwalayo omulundi gumu era bwe wajja n'oŋŋamba siddayo era siddangayo. Kyekiraga nti toddangayo. Baaba siddanga mu kisenge ekyo okuva lwe waŋŋaanayo. Nakasolya. Wangi maama. Mpa ssente zange. Maama sinze natutte ssente zo, ndayira amazima aga Katonda mu ggulu sinze. Gwe Grace nkimanyi gwe olina ssente zange. Kati ate nga naziggyewa nzeyo siyingirayo. Nedda, nkimanyi bulungi nti kyakulumye olw'okuba twazikusesemezza ne Nakasolya. Oyo Nakasolya naye asobola ozibba kuba naye kyamulumye zaabadde zize n'ozimubbako. Era ky'ova olaba nkimanyi ssente zirimu mmwe kuba ne Nakasolya asobola okuba nga yazitutte olw'okuba mbu zaabadde zize ate nenzeetwalira n'atamanya nti yenze yazirwaniridde. Mama adde ssente zaabadde zange naye nze byo sibikola. Bannange mukimanyi bulungi omubbi tayagala bamubbi. Kati kankubuuze, ddala temwamukuba ssente ze temwazibba oba essimu y'okugitwala? Kuba bye bintu Tewali yadde kutwala yadde, yali alina akamapeesa nga tekalina yadde ekisandikira. Era n'abakyala nga watuleka ababiri. Oyo omuvubuka Mike yatuuka nga ŋŋamba mbu simanya mpa ssente, simanya kwata ssente z'olina mu nsawo ozimpe, era yamaliriza nzigyemu omutwalo. Owulira? Wamuwa omutwalo? Yamaliriza nzigyemu omutwalo ate ng'asigala awera nkolokooto ng'agamba nze temugenda kumpona ŋŋenda basiba. Kati ye kimuwaga nti mwana wa mugagga. Kati mumanyi nze amagezi ge mbawa. Tugenda kufuna olunaku lumu. Ffenna mubeere aba basatu. Naye mwenna ffenna tubiyitemu, tubigayegaayemu nga tuli basatu, kuba bulijjo side yo sigiwulirangako. Okiwulira nga yanyinyonnyola birala, kuba we namusanga awonyera, tasobola kutambula, akaaba, naŋŋamubbye essimu, sente. Ngera mmanyi muyina okusasula essimu ye, muyina okusasula ki, sente ze. Kati ate noono waŋŋambye naye amatiza kirala. Ekitegeeza tunaabeera abasatu, ensonga ezo tujja zituulamu tuzimalirize ddala ddala, obutaddamu kuwulira kintu kyonna. Nze ndi kati ndi ku bunkenke, ntambula nekweka. Ate n'abakyala, omwana w'omugagga takulibwako kisobi wano ku kyalo. Akantu katini nnyo wote ngenda basiba, ngenda basiba. Ffe twagala tujula kuliira ku nsiko. Naffe abaavu tujja fuuka ensonga. Tugenda fuuka naffe ekizibu ku kyalo Nedda, ate kuno. Nze sibawagira kugenda eyo. Lwaki? Omwana w'omwavu bwe bakusiba munnaayo oyinza obutavaayo, naye omwana w'omugagga ayinza n'obutazibizaayo lunaku. Anti naffe twagala tusseewo embeera. Ah, kaakati bavubuka abakulu mubandabire, ensonga tujja kuyita omwana oli, tuzituulemu, tuzigayegaye, tubimalirize. Era nga bw'obadde otumanyi okuva edda. Ah, sirina buzibu. Kyekyo. Nabo. Kale. Omubbi nga bamubbye, ate ye kimuluma nnyo. Gwomanyi kyempulira? Kati baba ne sente zozze ku muntu nga tezibadde zera zituluma. Ekitegeeza gwe ozirina. Nze sizirina, nagambye siyingira mu kisenge kyokuva lewaŋŋaanayo. Nakasolya, nawe tozirina? Iye maama, sinnabazikwatako. Aa, kati kyangu nnyo, nina abiri gange wano agabadde ag'okusuubula. Kangakwate ngateekemu ezo emmese ensolima, ŋŋende ku muganga Abiri? ambuulire ezo emmese ensolima ezatandise oyingiramu. Anti mwenna mwegaanye, kati kitegeeza omubbi yavudde bweru. Kati kaŋŋende ku musawo omuganda, eyazibbye ajja kweraga ng'ameze ekinaanansi. Baba, ogenda kukwata 20,000 ogenda onoonya 5? Lwaki onnumirirwa? Teri alumirirwa atalina kigendererwa. Ekitegeeza toyagala ŋŋende. Nze nnumirirwa sente za mudaala, kuba ogenda kukomawo tugambe tekuli bintu. Aa, kati kitegeeza ennumirirwa gy'onnumirwamu gwozirina esente ezo. Baba, Toyagala nze ŋŋende. sirina sente zo, naye ndaba ogenda omudwala gugenda ggwa. Tozirina? Sizirina, naye ogenda kukozesa sente z'okusuubula mbu ogenda ku musawo. Nakasolya. Wangi maama. Okakasa si gwe watutte ssente? Ŋŋende? Maama, si nze nazitutte. Onoogumira ekinaanansi. Ah, maama, kozi ng'oyo omusawo anaabeera akoze ebikyamu, eddagala ne lijja ewange. Naye nga si nze. Omanyi ayinza okukola eddagala ne likwatamu omuntu nga si yeye. Nze ono gwe ŋŋendako mwesiga, kuba sigumusa ebiri nga nkolera. Maama, ayinza okukola eddagala ekyamu. Guleesi, ndowooza okigumidde. Nze baba sirina sente zo, nkugambye siyingira mu Ndowooza kisenge. Ne bwe ŋŋenda. Ogenda, genda. Kanfune obusente bwange mbagendere ku muganga. Nze mbabulidde, mujja kuzireeta. Kasita bonna bali wano omusaayi gwo. Kaŋŋenderewo nakati mukigumidde. Maama, si nze, genda. Kakimmere kale gwe wagirayo sente za maama. Kati ali kunze agamba nze. Kamale okubagendera ku muganga, sijja kuddakumu. Kati mwerumalumaki, mwerumalumaki? Aa, musirike, si mmwe muzirina. He, kaŋŋende nkima ezazirina. Mwetegekedde ekinaanansi? Ndaba ffenna abali wano tuli ba musaayi gwo. Maama, si nze. Kankinone. Akasatiro basatira.